الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatenda malungi amajjuvu ga Allah tumusanga tumuwanjagira asse okusasira ebyengera n'emirembe era omutume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam namira moyo gwange nejama okwegendereza Allah era nsaba Allah tuwaza okugwa mu bid'a. Ennaku z'omwezi leero 24 omwezi gwa Ramadan omwaka 1445 kusaidia Girigori, ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokuna omwaka 2024 lunaku lwa kusatu nga twengera ebibuuzo byaffe ebibuuzo 10 ne ansa zaabyo nga bikwatagana ku nzikiriza yaffe ya tawhidu. Lunaku lwayo tugaya kulaba ekibuuzo ekya 19. Akubuuzizza sualu tasi' ashar ma ta'rifu tawhidi al-asma'i wa sifati. Tawhidu al-asma' wa sifati chechi? Nakugamba huwa ifradullahi subhanahu, tawhidi okwawula Allah mu mannya ge n'ebitendo chechi. Huwa ifradullahi subhana, kwe kwawula Allah ku byonna ebitali ye. Oyo Allah yayawukana bima yakhtassu bihi, mwebyo ebimweyawulidde min asma'in wa sifatin, mu mannya n'ebitendo. Okuddira erinnya nga lyeyawulidde Allah n'olituuma ekitonde oba totongoza gundi eyo. Amannya nga ki? Ng'omugabirizi Ar-Razzaq, amanya nga Al-Maliku, amanya ga Allah gonna gamweyawulidde gonna. Era kiba kirungi omwanadamu waba agenda tuuma erinnya mu manya ga Allah Ali-Abade atikiko abdu bw'aba agenda dituuma lyo nga lyo nga tataddeko abdu talifuula mu'arrafa, tayitekako alifu lam eya ma'rifa, tayitekako alif ne lam nti Ar-Rahman kuba Ar-Rahman amanyiddwa nga ye Allah. Ar-Rahim kakati n'ekirala amanya ga Allah ekirungi ekigalimu mulimu ebitendo by'osobola ogajjamu agasinga obungi kyobudola nga gamweyawulidde. Ekitali kuffe nti omuntu bamutuuma erinnya naye ng'ekitende kiri mu linnya ye takirina. Osanga omuntu nga ye Mahmudu bamutuuma Mahmudu naye nga wahuwa madhmumun nga tebamuvumirira. Mahmudu kitegeeza omuntu gwe bawaana naye nga wallahi abantu ku ground bamwekokola bamuvuma. N'osanga omuntu nga bamuyita Karimu naye nga te mu byaddala nga lilaimu. Karimu kitegeeza omugabi naye nga mu kkodo ebitagambika. N'amannya amalala ge batuuma abantu, osanga oli nga ye Azizi bamutuma Azizi naye nga Mukama Katonda wange nga munyomoofu naye nga Azizi kitegeeza ow'ekitiibwa. Kati qala ta'ala, Allah agamba laisa kamithlihi shay'un, teriyo kyemufaanana wa huwa samiul basir, era nga awulira ate era yawulira era alaba. Allah awulira nnyo ate era alaba nnyo. Laisa kamithlihi kitegeeza ki? Allah teriyo kimufaanana mu ye nga ye. Tufaanana bufaananyi mannya nti nina omukono, Allah alina omukono. Njogera, Allah ayogera. Nina entumbwe, Allah alina entumbwe. Bwe tutyo bye tufaanana. Naye byo nga byo physically mu ndabika yaabyo byanjawulo nnyo. Gwatolaba n'ebitonde tusharinga linnya nti gwe oyina eriiso, enkoko eyina eriiso, endiga eyina eriiso, embizi eyina eriiso, amaaso gayina, manya embwa eyina eriiso, naye amaaso si ge gamu. Amaaso gange si ge gamu n'ag'enkoko naye nga byonna maaso. Nina ekigere, enkoko eyina ekigere, endiga eyina ekigere, embuzi eyina ekigere, bwe bityo. Nina okugulu n'ebitonde ebirala birina amagulu naye tusharinga linnya naye endabika si y'emu.
kati Allah teriyo kimufaanana just linnya lyetu sharinga naye nga tetumufaananako wadde mu ebyo. N'ekyokubiri laisa kamithlihi shay'un, kirima masala ganene wammanga. Bashekhe baabuuza ddala twatondebwa mu kifaananyi kya Allah? Bwe tuba twatondebwa mu kifaananyi kya Allah, lwaki agamba laisa kamithlihi shay'un, tewali kimufaanana? Bakireetamu enjogera bbiri. Eri abamu bagamba nti kituufu twatondebwa mu kifaananyi kya Allah. Kivudde tusharinga amannya nti amaaso Allah alaba tulaba, Allah awulira tuwulira, Allah ayogera twogera. Naye ebibye buli super ultra bisukka nawo. Nife byaffe biri limited. Bashekha bamwe batwe balaba. Abalala bagamba nedda si mu kifaananyi kya Allah yenga ye, wabula ekifaananyi Allah kye yatonda kye kiringa bwe banakubuuza nti esimu yaani nogamba ya Yunusu. Esimu eba tefaanana Yunusu, wabula yiye possessively mu bwannannyini yiye. Kati ekifaananyi Allah kye yatutondamu kikye kuba yakikola ki yakiteekawo. Naye wallahu alam, Allah yasinga okumanya. Kati wahuwa as-samiu al-basir. Insha Allah tukomawo ku kibuuzo ekya by the way madina kye neerabidde amasala ganene ga asma wa sifaati tulina kubeera nga nuthbitu ala Allah ma athbatahu ala nafsi. Nam Allah tumukakasaako kye yeekakasaako, wananfi anhu ma nafaahu an nafsi, ne tumuggyako kye yeggyako. Allah waba yagamba nina kino, waba yeetenda n'ekitendo kino, waba yayogera nti kino nkikola, tukikola. Imanya tulina kikkiriza min ghairi takiifin, nga tetumaze kubuuza nti kaifa kiri kitya. Wala tamthil, wadde okumathala ekikuba ekyokulabirako nti kyayika kakifaanana bwe kiti, kigere kya Allah kyayika kifaanana n'ekyange. La min ghairi ta'tilin, byonna tetulina biwantaputa nti waneno Allah okugamba bwati yali ategeeza kusaasira, wano yali ategeeza bugagga, wano yali ategeeza kitiibwa. Allah waba ayina ekitendo kye yeetenda nakyo ekitukakatako, ffenna kukikkiriza nga bw'akyogedde tetukiwa makulu, tetukiwanga makulu. Okujjako amakulu ge tukiwa geego nga Allah yennyini ye yagatulaga. Naye watali ekyo kigenda tugoba mu busiraamu. Wallahi waliwo embiranye ba ashaira ba ahlu sunna wal jamaa abasi ba ahlu sunna wal jamaa zezimu ku firqa eziri mu ddiini. Nam zezimu ku firqa eziri mu ddiini, naye baseeka baatugamba bali 95% close to ahlu sunna wal jamaa. Naye masala gabatagaza gali aga amasala ga asma wa sifaati. Asma wa sifaati bamutagaliramu nnyo ne bamuwa entaputanga ndala, ate si beetefutefu gikyusa. Ekyo kikyabagobye mba ahlu sunna wal jamaa, ne babalira mba nabbida ba ashaira. Ninga bw'obalaba bw'oti n'obasanga wallahi nzoloza basalafu abawedde emirimu. Ninga ekibajja mu equation yenzivuna gye bavuna asma wa sifaati. Erinnya lya Allah bwe lijjanga, ekitendo kya Allah bwe kijjanga, tokiwantaputa bwe kiba nga tekyaweebwa ntaputa mu sharia. Nga bwe kyajja kikake kikuyingire mu mutwe gwo kikomaawo, tokiwa birala. Imamu Malik rahimahullah yatabukira omuyizi eyamubuuza kaifa al-istiwa, Allah atebenkadde atya ku arsh. Imam Malik namuddamu namugamba nti al-istiwa maalumun wal kayfiyya majhul, okutebenkera kumanyikiddwa naye atebenkedde atya ku arsh tekimanyikiddwa. Nagoba omuyizi natuuka n'okugamba mbu as-su'alu anhu, natuuka n'okugamba nti as-su'alu anil istiwa anil kayfiyya, okubuuza ku kayfiyya butya Allah bw'atebenkedde bida oba ozudde mu ddiini. Omuyizi ne bamugoba mu halaka ya sheekh.
oyagala kumanya ebitendo bya Allah we bifaanana, oyagala biwa entaputa, noonya nabbi ye yabitaputa atya. Waba teyabitaputa komaawo, olibiraba ku lunaku lw'enkomerero mujjana Allah alibikulaga. Naye wano tobikaka, biveeko. Ya ayuha alladhina amanu la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum. Tobuuzanga ku nsonga nga Allah wanazikulaga zigenda kunakuwaza. Nam ebitendo bya Allah bijiraawo. Wano mu Uganda nina Seeka gwe nawulira nga asomesa ku yanzilu rabbuna, Allah wafakka buli kiro. Kati ye n'akiwa entaputa n'agamba nti Allah si yennyini yakka, wabula Allah ekitiibwa kye kyekikka. Eyo entaputa ne weebuuza yagijjawa. Tekyajjirako mu kunnyonnyola kwonna okwa sunna. Naye olwokuba alina baseeka bazaawulira nga bakitaputa we batyo, naye n'akitaputa atyo. Allah yennyini bw'aba yagamba nti nzika, nabbi natakivunulamu nti wano yali ategeeza kino, ne basahaba ne batakivunulamu bwe bati, tukkirize nti Allah yennyini yakka. Akka atya? Tebikwatako, nange tebinkwatako. Gwe kikulu kola Allah bye yakugamba okukolamu oba obudde. Situkako ekiro, saala, soma Qur'an, saba Allah kusonyiwe. Ebyokukka kwe tebikwatako. Gwe kimanye nti Allah akka. Kikyo bw'okomako. N'ebirala bingi. Amasala gano eno al-Qawaid al-Muthla, bwe mba seerabidde ekitabo kya Sheikh Ibn Uthaymin yagajjayo bulungi. Al-Qawaid al-Muthla yagajjayo bulungi nga radda abantu abazannyira mu masala gati ya tawhid al-asma wa sifat. Mukirize tukomawo inshallah ku kibuuzo ekyabiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.